mwebale nnyo kubanga mugoberera. Mwasuze mutya mujebale kejja lero. Nze salinda sif okubanga ate mberawo kubanga tugabana bino na biri muteekateeka eya mawulire ag'enjawulo. Tukuba gwanga ku gwanga, nsonda yalyo ku nsonda yalyo, bwekyo tukitambuza. Kakati poliisi yabakanye dda n'okuyigga abatuuze abagenze maaso n'okubanga bamiza taata ne mutabani we omukka omusu oluvannyuma lw'omutabani oba olw'abatabani be babiri abatebereza okubanga bamiza owa boda omukka omusu oba nti batta owa boda omukka omusu, wabula kooti negenda maaso n'okubanga ebata wakakalukaayo abatuuze tebadde bamativu ne babalumba ne batta taata n'omu ku batabani olonno ne bamalamu omusubi. Emyezi mukaga egiyise abakulu bano okuli Ssenyonga kosa ne Ponsiano tukahebwa batabani ba muzeeyi Innocent Muhairwe nga bano b'ekitundu oba b'ekyalo Kinyigiri be bagenze maaso n'okubanga ate mpozi bava mu kkomera. Njogera ku Ssenyonga ne Ponsiano tukahebwa abatabani b'omuzeeyi poliisi yabakwata ne bajja ku batuuze ne batwala ne basiba era ne babateekebwa oba ne bateekebwa mu kkomera. Wabula oluvannyuma we bagenda okubanga ate mpozi bawezesebwa mu kkooti bawaayo okusaba kwabwe weeyimiridwe era bwe batyo mu myezi mukaaga beeyimiriddwa okuba nti bawoza nga bava ebweru. Abatuuze olwalabye ku bantu bano obusungu bwasituse buto olw'ensonga nti bano okugenda okusibwa kiteeberezebwa nti batta owa boda boda ku kyalo kye kimu era olw'obusungu abatuuze baali bagala obbamiza omukka omusu poliisi ne babajjako. Mu mbeera bw'etyo bano we baakomye we waka abatuuze bawulidde obusungu ne bagamba bano baabatadde batya, bano baakomyewo batya ku kyalo, tutandika tutya okukkiriza ebintu bino okubeerawo nga embeera mutuufu gye tulimu tugenda kubeera ku bunkenke lwagatemu nga gano. Kale nno baabakanye n'emiggo buli omu gwe yakutte gwe yakutte, akutta omumwanyi, akutta omusambya, akutta omupeera, akutta omufene oba omusizi ne balumba amaka g'omukulu Innocent Muhairwe myaka 5-8 n'abaana be bana ne batandika okuba emiggo. Kati nno ekyavuddemu ye taata munnaye nga womanyi nti muntu akaddi myaka 5-8 gaamuwedde mangu era Innocent Muhairwe ye bw'atyo ne bamuzikiza kosa n'omutabani omu gwe bagenze maaso n'okubanga batta olwo nno ababiri oba abasigaddewo bo ne badduka ne beetaasa ekibabo. Mu mbeera eno poliisi yatuuse mu kitundu kino okubanga ate mpozi eraba ogwabadde era bwe batyo omwogezi wa poliisi mu kitundu kino omukulu yatutegeezezza n'agamba nti actually omwogezi wa poliisi mu kitundu kye Lwizi mukulu Samson Kasasira yagamba nti baabakanye dda n'ogw'okunoonyereza ku batuuze bano abagenze maaso n'okubanga bakola ekikola kino baakikoze mu kuba nti barevenginga olw'oli owa boda boda eyattibwa, wabula ate omuntu eyatta oba abantu abatta ate munnange tebannamanyibwa kubanga poliisi ekyagenda maaso n'okunoonyereza newakubadde bano baakwatibwa nga ba suspect, wabula ate mu mbeera y'emu nti taata ono ate ye teyali kuguli omusango basse wa bwereere oba basse wa bwemage. Kale poliisi yavumiridde nnyo ekikolwa kino eky'okutwalira amateeka mu ngalo naye nga munnange ate ekyo kyawedde era abantu baabasse. Kale poliisi eri mu kunoonyereza ate abeetabye mu kutta abantu bano. Mu mbeera eno jjukira nti mu kaseera kano eggwanga likyali kusika muguwa ku nsonga eno eya bbeeru kubanga bano singa etteeka lino lya Pulezidenti Museveni yagenda maaso n'okubanga ayogerako eri okuba nti abantu abakwatiddwa ku misango eminene ng'egy'okutta abantu tebateebwa oba tebayimbulwa akakalu ka kkooti tebaweebwa bail bali badde tebannavaayo, naye olw'okuba nti muna etteeka eryo teriiwo era terinnateekebwako mukono era bakyalowoozaako lirowooze abakulu baavuddeyo ne basobola okuba nga baweeddwa bail kakati abantu tebaamatidde nakuba nti ono babailingibwa. Kale mu mateeka ga Uganda omuntu yenna akkirizibwa okuweebwa bail ku musango ki oba ku musango ki era kyekino amateeka ge kigoberera kosa ne kkooti byegenda maaso n'okubanga egoberera abantu ab'enjawulo nga babawa bail. So mu mbeera eyo abakulu bano ge mateeka ge bayiseemu okuweebwa bail ye munanga ate tebyatambudde bulungi oluvannyuma lw'abatuuze okubanga ate babakozeeko obulumbaganyi ate ne batta muzeeyi kosa ate mpozi n'omuvubuka omu. Kitalo nnyo abantu okutwalira amateeka mu ngalo si kirungi ate mpozi n'abakola omuze ate ogw'okutulugunya
banawe nokubanga tempo zibatta nabo nayo si kirungi. Banono basoka kubanga we bategeera nti bano batereza okubanga batto wa boda boda. Ennimiro baagisaawa yonna bitooke byonna ebijimu ne basaawa buli kimu ekyalimu. Kwegamba olw'obusungu obungi we baatizeemu okubanga babalabako. Munaye kyekyo kibagenze maaso n'okubanga kikola. Kale kikolwa si kirungi naye munaye byabadde sayidize eri embalala. Eyo nga nvuddeyo, waliwo track emu ng'eno nno yabadde ekola mu factory emu ey'amajaani sayidize eri ekigezi. Era eno yabadde track ya Kigezi Highland Tea Growers. Track eno yatomedde owa boda n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Yabadde egenda maaso n'okubanga ekola egyayo. Era track namba UAM 367T yakoonye owa boda John Christmas bambi n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Era yadde avuga piki eya UEL 4W asaidi zeri atempozi actually mchitundu bachiita actually bamututte mu ddwaliro lya Kabale referral hospital kugezaako kubanga batakiriza obulamu naye ebintu tibyatambudde bulungi n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Kale ebyennaku munaye bwe bityo toyinza kubanga ate wakana toyinza kubanga owalira singa Katonda abasazeewo. Era omwogezi wa poliisi mu bitundu eby'ekigezi omukulu Elimate bwatyo yakakasizza embeera eno. Yagamba bagenda kubanga tempozi bagezaako okulaba nga banoonyereza ku kiki ddala ekyasse oba n'embeera eyabaddewo olwo nno basobola okubanga bakasiza ddala embeera eyo. Kale mwebali nnyo okubanga mugoberera nze Salina Sif akumata 10 na mpeera. Ba presenters aba TV stations ez'enjawulo abakola olugambo oba bakola mawulire aga entertainment ayusise bataddeko obukwakulizo n'okubanga ate mpozi ebatadde ku bunkenke baleke kuddamu kubanga ate mpozi bakola ensobi ezo ezaviddeko bannaabwe okubanga basibwa. Ate ekirala Joshua Cheptegei mumanyi eyo omufubutusi w'embiro musajja omuddusi wa marathon yavuddeyo n'abanga ayasanguza ekyama bagenda kumwanjula ngenda kuz'omwezi asatu omwezi guno gwennyini ogw'okitoba bagenda bekidaala n'empita n'ebyenda bimwetuku naye ndoozo si ate si gwe byetokota ndoozo omukyala gwe byetokota. Joshua Cheptegei agenda kubanga bwatyo atukubako egole naye nga bambi omukyala ono babadde baluddi akabanga nga baagalana. Kale ba TV presenters ku mikutu egy'enjawulo egya TV omanyi TV ensangi zino oluvannyuma lw'okubanga ate programs ez'olugambo ku baserebu zaatandika okubanga ziyitimuka era buli TV ebiseera ebisinga bayifunawo akaseera ako kebesaawo emu oba saawa bbiri nga bagenda mu maaso n'okubanga ate mpozi baba mawulire ku baserebu ag'enjawulo mubamu ag'ennaku ag'essanyu ag'essuubi agawabula n'ebirala bingi nnyo n'okubanga ate mpozi bakubaganya ebirowoozo. Ebbanga lyezimazeewo libadde terinafunamu njego ng'eno eyaguddewo juuzi oluvannyuma lw'omulangira Ssuuna okuwaabira n'okugezaako okubanga asibisa case. Actually sina kugezaako yasibisiza case amakokosa ne wako. Bano baakulunguddeyo ennaku olwo nno ne basooka babanga baateereddwa ku kakalu ka kkooti basobole okubanga bawoza bava bweru. So ng'ate mumanyi bulungi nnyo nti ne Esma Olaxis naye bwatyo yawunyeeyokko naye n'avaayo era niyeeyimirirwa. Mu mbeera eyo UCC yasitukiddemu nebanga yayise bannamawulire oba abakulu bano abakola pulogulaamu ezo ez'olugambo nga balukola ku baserebu kw'ossa ate mpozi n'abantu abalala ne babanga babatuuzizza nga bagamba nti oluvannyuma lw'okufuna complaints ez'enjawulo okufuna okwemulugunya mu bantu ab'enjawulo baserebu kw'ossa ate mpozi abagagga n'abalala nga bagamba nti abantu bano babawaayiriza abantu bano baboogerako ebintu byanjwanjwa abantu bano kugamba balina ebintu byeboogera ebimu nga tebabiinaako mutwe n'amagulu n'ate abalala ne bakozesa olulimi oluvuma abalala ne bakozesa oluvvoola abalala ate mpozi ne bakozesa ebigambo ebimu nga mutuufu bikkakkanya ekitiibwa ky'omuntu n'ebirala bingi nnyo ebikozesebwa mu pulogulaamu zino ezimu. Kakati UCC yayise abantu bano era TV ez'enjawulo zaakiikiriddwa era baasinze kubanga baagala ba presenters abo bennyini
abakola program ezo ez'olugambo era ba presenters bimanyi obulungi ennyo abamu baabaddeyo abalala bakiikiriddwa ate nenda TV station ezikiikirwa ate endala ne zibaayo mu mbeera eyo abantu nga ku TV ez'enjawulo zemmanyi Spark TV, Live Wire, NBS TV, Ankati, abalala Top TV, Kachumbari, ABS TV, TV ndo zisinga zemmanyi abani BTM BBS roundabout STV Select Buzz Baba TV nabalabo nanga bwe mmanyi Kingdom ngabaina program ezo kale bonna bagenze maso nokubanga babaita basolo kubanga baba nnyonyola era bavuddeko ngebimu babikanyizzaako naye ngebimu ku nsongeza sinza okubanga zituuza abantu bano nokubayisa nga we nkunnyonnyodde nti abantu wano oluusi babadde nga bakola amawulire gye batalinaako mutwe na maggulu ng'era we batera oziyita nti olugambo kakati olugambo luno oba tolulinaako mutwe na maggulu n'ogenda oluwa abantu abantu osobola obawo ekintu ekifu oba ekintu nga mutufu si kye kyali badde kibagambibwa naye ng'oluusi tofunye information esembayo ku kintu ekyo ekyokubiri nti badde bakozesa sometimes olulimi oluvuma n'oluvoola n'olukakkanya ekitiibwa ky'omuntu so byebimu ku ebyo byasinze okubanga byogerwako waliwo n'abagambye nti abamu bakozesa ennimi eziwemula ekyokulala nti abamu bayingira mu private life oba privacy y'abantu abayimbi kosa ne baserebu kosa n'abagagga abamu nti omuntu ayina obulamu bwe nga ye bwagala okubanga abeeramu ng'omuntu naye oli n'abuyingirira naba nga tamulekerawo space eyo y'amakaage ogaba basinga batabudde famire z'abantu ne bakyawaganya abataata ne bamaama abo n'ebintu ebimu ebiringa ebyo kale bino byonna bye bagenze maaso n'okubanga boogerako naye nga emmanduso yavudde ku mulangira suuna kugenda kubanga asibisa case wako ne mako kusana small access ate mpozi zino okubanga waliwo envuvu mendala ezigamba nti era waliwo n'abalala balina enteekateeka eyo naye waakiri ndowooza wanaabaawo empuliziganya wakati w'abayimbi bano kusate mpozi ne ba presenters bano kakasa nti ensonga eno basobola okubanga bagigonjoola then ogenda mu kooti akiyinza okuba kyabaddewo naye ate n'alyegombye ennyo okubanga tekiddamu kubeerawo nti omuntu obanga olina ky'omutegeddeko oba olina ky'omwemulugunyako mutuukirire omubuuze mutuukirire akuwa information entuufu n'ekyokulala nti sometimes abantu bano mbawa ebitiibwa ekisooka abantu bakulu waliwo abantu abamu nga batuzaala waliwo abantu abamu nga mutuufu baali badde bakulu baffe waliwo abantu abamu nga bajjajja naye engeri ate oluusi gye bakolebwako emboozi ezimu nga mutuufu ate muweebuula so ng'ate omuntu omukulu yina ne walibadde nga tomumanyi walibadde olinako engeri gy'owumbawumba n'okumwamu ekitiibwa naye abantu kyebadde tebakola so tumanye nti abantu bano bakulu abantu bano balina families balina obuvunaanyizibwa live alone abamu abeekola ebintu ebitajja kuba waliwo abamu nga mukulu yalibadde aweebwa ekitiibwa naye nga yeekola ebintu ebitajja naye omuntu wabanga yeewadde ekitiibwa sometimes tomuyingira nnyo kugamba muwe space eyo naye gy'aba akuwadde abantu bano balina ebifo eby'enjawulo bye baluubirira ne bye balimu so bw'omukkakkanya ennyo sometimes oyinza okubaako by'omufiiriza oba so ng'ate baali badde nga mikwano gyaffe era nkakasa abamu basinga mikwano gyammwe naye mukwano gw'okubanga ate mpozi omulima empindi ku mabega nga mukwano gwe ate omuyitamu mukwano gwe omwogerera amafuukule si kirungi wabula ate sibajjako kuba nti temuboogerako gwe mba nga mulina bwino gwe muboogerako naye ng'omuntu omu ogamba nti ono munnange ate sobola kubanga mwabya osobola okukireka ng'abantu mulina ebyama byabwe bingi bayizawe mulina ebyama byabwe bingi nabo balina ebyammwe ebimu kuba abantu abamu mweyambagana financially morally physically bingi nnyo byemweyambamu muyimbi n'ayamba presenter n'ayamba omuyimbi n'amuyisizaako kono n'akola kiri so enkolagana eyo gye mwalibadde musinga okubanga mufokasingako than okubanga ate mpozi nga gundi nja kwabya gundi biki n'ebirala ebiringa ebyo kale tusaba nti webanga ekyo kyabaddewo kye kiba kikoma bannamawulire musobola bulungi nnyo okwogera n'abayimbi n'abalala ba celebrities be mukola nabo kubanga mukolera wamu ate enkwatagana eyo gy'okusinga okubanga ebayambusa waggulu than ate okutandika okwekakkanya
kubanga kino ekyakoleddwa kikakkanya aba presenters songa ate ne ba presenters bana salawo kakkanya abayimbi ezenkanankana ebisikite zaaka kale eyo nvuddeyo just kabadde kalowoozo Joshua Cheptegei onono omuddusi w'embiro oba omuddusi w'emisindo mu ggwanga Uganda kigambibwa iranga wekiri the most decorated athlete wano mu Uganda oyinza okuba tokiwakanya wabula atenga kye kituufu musajja ono alina ebintu bingi nnyo byatuuseeko mbulamu njogera ku Joshua Cheptegei musajja ono awangudde emidaali egya zaabu emuwendo ogwo munene musajja ono awangudde emidaali egya silver kw'ossa ne bronze awangudde egy'abato egy'abakulu ejensi yonna kw'ossa ate mpozi ne tournaments ez'enjawulo ezeetabibwamu abakugu abakulu kw'ossa ate mpozi n'abo bakangabe mu misinde so Joshua Cheptegei batyo ngenakusa omwezi amakumi asatu omwezi guno gwenyingo tumugo okutoba agenda kubanga ayanjulwa mu maka g'abakadde ba Karo Yeko Kamari ngonono ye mukyala we era nga bajja kubeera saidi zeri ewaabwe Chirom village oba Chebrom mu Kweni district okwanjulwa kuno gy'okujja okubanga kubeera songa ate jukira nti Joshua Cheptegei saidi zeri nnyo ekapchura era bano basinkana Christ Alive Glorious Church ekapchura ngamunaga nti mnaye tugenze kusaba enalaba mwana muwala ne mwana mulenzi bano ne basimagana basinkana 2014 ono nasalo yagale munne munne nga talina kyali naye mu myaka emitono ennyo myaka mukaaga myaka esatu etaano Joshua Cheptegei afuuse ensonga kakati nno bwe batyo batuuse kukula ey'okuba nti bafumbiriganwa mu butongole tubaagaliza mikisa ife tetulina buzibu nammwe mwewase bana muzaale embeera ate mutuzaalire bukiputegeyi bukipulimo bwakibuwa obulala tubulindidde mwebalinnyo okubanga mugoberaza salinasifu.